Oluvanyuma lw'ekitongole kya UNEB okulangirira nga bwe kikuteebuuza eby'abayizi 173, abasasi baffe batuuseeko mulimu ku masomero agakoseddwa okuli erya Giant College Kasana Luweero. We tutuukiddewo mpawo omusomesa gwe tusanze ku ssomero nga ne woofiisi zibadde nzigale olw'abayizi ne basigala mu bibiina awatali kusomesebwa kugenda mu maaso. Ebyo nga biri bityo, omuwala Aisha Nabukeera agambibwa okuba nga yayokebwa muka kitaawe y'omu ku baatula ebigezo bya siniya ey'omukaaga. Nabukeera yafunye obubonero 15 era ne yeebaza Bukedde gy'agambye nti yamuggyamu nzikiza n'asobola okuyambibwa n'afuuka kyali kati. Katonda asobesezza ne nfuna obubonero 15. Okusookera ddala neebaza Katonda asobesezza okuba nga ndi mulamu, ne neebaza ne bannamawulire bonna naddala Bukedde abansobozeza okuvaayo mu nzikiza. Ono yeebazizza nnyo Frank Gashumba wa Simuka Uganda ne Professor Mchibi w'amasomero ga St. Lawrence, bagambye nti bamuyambye nnyo okutuusa lw'amaliriza eddaala lya secondary. Nneebaza n'omuko Gashumba Frank eyantwalanga muwala we, abadde ampa buli kimu kye mbadde neetaaga, ne n'omukulu w'essomero Professor Lawrence Mchibi eyampa scholarship. Bo abayizi abalala olufunye ebivudde mu bigezo bazze butereevu ku kitebe kya Vision Group ne booleka essanyu olw'obuwanguzi bwe batuuseeko. Medicine yasonafunye 18 points this year era kati ngenda ku medicine. Abaana bayise dda bulungi asuza afunye 9. Nafunye point kwena kusaba. Ndi musanyufu nnyo. Tuli basanyufu nnyo olw'okuba abaana ffe bakoze bulungi. Bakoze bulungi nnyo, yasinze yafunye 90. Abaana bafumize bulungi nnyo, abasinze ayina 19, abaza ku 18, abalala nabonna ndi bayise. Abensomera Kibibi Muslim Secondary School, bakoze bulungi nafune points 18. Era nga mbadde nkola hell, nje points 18. Nneebaza Mukama ku kyantuusizzaako. Nneebaza basomesa abaffe basomesezza, nneebazadde abaffe basobodde otuweerera. Nye points 17 mbadde nkola FEM. Tweyanza headmaster waffe, abazadde baffe, Katonda. Sandra Salme nafunye 17 points. Tweyanza Katonda. Mbadde nkola FEM computer, nga nafunye obubonero 19. Daisy Mutabazi, I was doing BCM at Mount St. Mary's Namagunga. Nafunye points 18. I got 20 in the PEM, stroke computer. Got 20 points, math, economics, entrepreneurship. We are the superstars. Superstars of Nagalama, St. Joseph's Nagalama. The PEM. 19, Jagala Kola. That's what I'm going to 18 points. Nandi Murad and Yungi Yunga, even did expect. St. Janan, Room, Kola Gala Campus. Nkola PCM, nafunye 18 points. Yamba nkola PCB. Nafunye 12. Kubeera nti abasomesa baffe bakoze nnyo, naye n'abaana bataddemu obudde bungi nnyo. Omwana waffe yasinze Uzeye Debora, alina 19 points. Yenze Kabasa Joan, neebaza Mukama nti nafunye 90. Abaana bonna bayise, asembyeyo bafunye point 9, akulembedde alina 19. Ng'abaana abasayansi n'aba art bonna bakoze bulungi ddala nnyo, points 18, ng'era alina A yange mu chemistry. Abasomesa baffe bali cooperative. Nafunye 17, mbaddeko head sub mark. Bulungi nafunye 19 points.